Welcome to the Political Dice. Empishi ebyobufuzi. It's controversial. Purely political. Well researched. Accurate and global. Oyagala bya parliament oba council. Yes, State House oba ghetto. Ani ayuga ku ground. Ani gwe babuze. Okimanyi nga Dr. Kizza Besigye aleesa amaanyi. Olwofadda bafutsoli abateesemu obuvaagi. Oba yo DP eri kuki? Olwojema. Bano ba MKCG bo baddawa. Abo bafuna CDF baamala tebabanja. Olwo baba ate bange bali kuki? Abo bo akina kulabisa simanyanga posturing tebabiri mbali mu structure building. Naye ate ono ye. Ani oyo oba? Yali kuki? Oyo kyomuleketa gambanyiga mawu. Ebe ndabena birindira no kuda Political Dice ku the alternative TikTok nange Teddy Tenja ewamune. Farida Bikobere buli wa Sunday sawa 2. What at the church, though? Tawali man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanya now, did you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic pollution. What is plastic pollution now? It is the accumulation of plastic waste in the environment, like bottles, polythene bags, straws. All of these contribute to plastic pollution. I have been using them without knowing their effect. Yeah, a lot of people have. Plastics are a danger to the ecosystem, both on land and in water. So how can we overcome this problem? Is there something we can do? Oh yes, we can reduce by minimizing the use of plastics, reuse by repurposing them, or recycle by collecting and processing them into new products. Everyone wants to change the world, but no one wants to change themselves for the world. How about we change our habits for the world? And it starts with me and you. This message is brought to you by Alternative Digitalk. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Tokolike nnyo mukuwumulamuko tuba tuyingidde ekitundu kyaffe ekyokubiri mu kino ekitundu bana yakadde kadduka mu ssaawa yange ey'okubiri mba n'ebibuuzo ebiba byasuze mu comment section mu inbox yange abantu baba baatuuka dda ate nga nina okubiyitamu ate nga ne ku live show ninayo ebibuuzo wano no we mbagambira nti nno bw'olaba sisomye ekibuuzo kyo tebuba bugenderevu so nnyinza okuba nga sikirabye oddamu n'okitaaginga ne ndyoka nkiraba era mba ngenda kukisoma mu inbox ebibuuzo ebimu ebijja mu inbox abantu bange mbagamba nsaba onzikirize nsome nga tuli live olw'ensonga nti okuyiga tubeere nga tuyigira wamu oleme kuyiga muntu omu ensonga lwaki replies ezisinga siziwera mu inbox wabula nzireeta wano omulongo n'abeera nga akinnyonnyola abantu bangi ne bayiga ate okusinga bw'anaasomesa omwomu Mosh TZ agamba Idi Mbaraka pano ya leero tubaagala nnyo and I have seen your program for about 4 years now. But the things are too many to learn and to know. Is there a way to be like you, Mulongo? Waliwo engeri omuntu gy'asobola okuba nga akufaanana abeera nga gwe? Nawe to be like you, the panel member. Lwaki wejjamu? Soke nkiwadde Mulongo. Like you waganye panel. Lwaki wejjamu? Wakikola otya? Nze kanejjamu soke nkiwe Mulongo. Muganda wange oyo mutumiddeko era mwagala nnyo. Abantu b'ekikula ng'ekyo mbaagala nnyo era mbaagaliza ddala. N'ekizibu okubeera nga nze neyinza okwefaananyiriza okuba nga nze bw'oba otaddeyo emmeeme eyo mu kyoyagala oba otaddeyo emmeeme eyo mu bye weetaaga okuyiga bw'oba otaddeyo emmeeme eyo mu by'osuubira okuba nga ofuna bw'oba ofuuse mu kifaananyi nga nze kyali badde nti obeera nga nze singa twali balonde ffenna ng'ekyatulonda kyali kitya naye tusibuka mu ntya ez'enjawulo ate tuva mu buddo n'ennyiriri wamu n'endyo ez'enjawulo kale tosobola kubeera nga nze naye oyinza okubeera mu kifaananyi ekyefaananyiriza okuba nga ki nga nze ng'okoze otya ng'owadde akaddeko mu ebyo bye weetaaga mu byoyagala
ne mu byosuubira okubeera. Weewaawo ndowooza mukama nga ali mu byuma sooka tuwe vidiyo ya pasita tulyoke tukomewo. Omulokole akkirizibwa okulima ebijja ya oba yes oba byennyimbe. Kati katunyonnyole okulima ebijja kulongoosa abafu gye baaterekebwa okusinziira ku buwangwa. Tulina kye tuyita culture. Waliwo cultures eziziika, waliwo ne cultures ezookya. Kati wano twogera ku culture eziika. Kyokka tekikutwala mu geyeena yadde mu ggulu okulima ebijja oba obutabirima. Wabula kimu ku kukuuma culture ey'abantu nti okulima ebijja kulongoosa we mwatereka abaafa. Wabula bwe mutandika okukolerawo obulombolombo ekyo kye kikyamu. Okwabya olumbe kyava mu mirembe gy'abajjajjaffe ab'edda. Ekiseera kyatuuka ng'abantu batono ku nsi. Kati abantu abo okufa kwabanga kwabbalirirwe. Kati omuntu bwe yafanga nga balowooza nti olumbe lutuzinzeeko. Olumbe luno tulwabye lufiire wano luleme kuddamu kututtamu muntu. Ne bagenda ewalala ne basenguka. Kye baakolanga bagenda kutuuka era nawo n'akola ki n'afa nawo ne basenguka nga balowooza olumbe lwe luzzaawo. Kati ne kifuuka eŋŋombo naye olumbe terwabika kubanga singa lwabika singa bavamala okwabya luno terutta mulala naye kubanga terwabika kati eri yasigalawo nga ŋŋombo tetwabya lumbe wabula tussaako omusika wa ndagaano okuva eri Katonda. Ne Ibrahimu yalina omusika, ne Isaaka yalina omusika, ne Yakobo yalina omusika, na buli muntu aba n'omusika. Ne Katonda alina omusika we ate nga waali ye Kristo. Kaakati okussaako omusika ky'ekyobwa Katonda naye okwabya olumbe si kyabwa Katonda. Yali ndowooza ya muntu eyatuuka ekiseera ne proving bwanga kyali kikyamu olumbe terwabika. Era ekikwaseza embugo z'olaba ne bazambaza abantu ne bakwata obwambe ne bakwata ebibbo. Edda ebyo ebintu byabanga bya muwendo nga byabbalirirwe tebirabika. Ng'olubugo omuntu lwayambala ng'abaana batambula bwereere beeteekako bisanjasanja. Kati ng'omuntu bw'afa olubugo oluba lusikira ne balwambaza omuntu abaamusikidde kyambalo kya muwendo. Ebibbo nga tebirukika. Mwotwekwa okusaanikirira emmere n'okukola omukazi. Omusajja bamuwa effumu akuume famire eri ensolo. Era nannyinimu yasulanga ku mulyango ng'akuuma famire y'ensolo zireme ginona. Kati lwali bwe tukusanga ng'okwata amafumu ng'okwata obwambe simanyi empindu simanyi babiyita enkato n'okwata whatever. Tugenda okuzuula nga endowooza enkadde ye yakulemeramu. However much kyokola kituufu otherwise kigenda kufuuka na busamize. Naye ng'ekituufu tussaako omusika tulima ebijja naye tetubirima kubanga abafu baatuloosezza. Tubirima kubanga tukuuma ennimiro zaffe n'ewaka waffe n'ebifo we twabatereka bibeere biyonjo. Mukulu wange yazaala abalongo naye yampita mbeerewo ng'akola emikolo gy'abalongo. Ndi mulokole kuli famire yange netaaga ogendayo sitaagendayo. Tekyandibadde kituufu omuntu yeewale famire ye singa aba alina amagezi gano ge twogereramu ate ng'alina n'amaanyi kubanga bibiri byanjawulo. Era Yesu yagamba Peetero n'amugamba bw'olimala okunywera olinyweza ne baganda. Kitegeeza ebintu birimu okumala okukola ki okunywera. Kati omuntu yenna buli mukolo oguba ewammwe tewandigubuzeeko. Osobola obbayamba okubalaga ekituufu kubanga tebalina bwe bagenda kutegeera kituufu okutuusa nga waliwo akibalaga. Naye weetaaga kumala kuba n'amaanyi. Era kyandibadde kirungi n'ogendayo ku balongo okwagala okubannyonnyola. Kati bw'olina obujulizi wano ku kkanisa yaffe nti tulina abalongo ab'ebika eby'enjawulo. Musumba Godfrey yazaala abalongo tebaliwo bombi. Twabamala balina kye baali basinkanye mu famire yaabwe. Mwami Mayambala yazaala abalongo tebaliwo. Twabamala twali batutteko mu ssabo lyonna oba okubamala. Kati gwoba n'obujulizi n'obannyonnyola n'obagamba nedda buno bwabanga bulombolombo omulongo bwe yabuukanga. Kati wabaawo omuntu afuna ekipaapi ekyeru nga bagamba balongo be bamwokeza. Naye nerera abantu baweebuuka ensusu nga balina kirungo ekibula mu bulamu. Kati luli okumanya n'okutegeera okwo kwali tekunnajja.
naye olwaleero weekuli abalongo tewali nsonga lwaki simanyi obamala kati abaffe be tutaamala nga weebali basoma bagezi bakulu. ensonga mukulu mukosozi ulidde bulungi ze njagala ntandikire ewa mukulu ewa mukamange mulongo kubanga zino ensonga omusajja azinyonnyodde bulungi nagamba nti olubugo telulina nnyo makulu lwako bali balukozesanga olugoye kakati awo nze ndabira ddala mulongo tebimusanyusiza nakamu nakatu bamukolokosa omugonga agina bipaapi tandikirawo kamange. Ntera nnyo okugamba abantu nti yogera ky'otegeera ate yogera ky'oweekakasa nti okola ki okitegeera. Gwe omuwuliriza wange nawe omulabi wange ali eyo njagala otegeera ekintu kimu tituli mu nsi erimu okumanya. Yina ekintu kyenzija ngamba abantu nti omuntu atamanyi akwata akantu katono bwe kati nalyoka akazimbirako obulimba obujjuza tipa. Bajjajjaffe oba bakadde baffe abaasomoka abaatusooka bava mu nsi ey'amuwawa ne bajja mu nsi eyalimu ebyenkulaakulana n'embeera z'obuntu gye twali bali tuyita humanism mu culture ne batandika okwambala amaliba. Okitegeera nti wano ate mu Buganda nti ekintu ky'amaliba kyali kyabalangira nti n'empala gye baagawalanga ge bayita amakoppe ffe kwe tuva tugambe nti abo bakoppi kubanga amakoppe lyeddiba eritali gwale naye amawale ge gaabanga agabaki agabalangira kyovula twabiyitanga ebiwu oba entento tentento y'omulangira oba ekiwu ky'omulangira onfuna bulungi. Kati olubugo lujja luvumbulwa mu biro oba mu biro bya Kabaka Kategere luvumbulwa bw'oŋŋamba nti kyali kyabbalirirwe ng'ate omutuba gwasimbibwanga ku buli ttaka lya musajja eyeyitanga Omuganda nga lyali tteeka nga olaba ekinazi kya Nicholas Biwote Kalangala ti olukiteeka ku ttaka lyo gubafuuse gwa naggomolo okukitemako gwe gwali omutuba gw'okundaga ekifaananyi nti olubugo teluyina makulu ng'olwaleero Germany erulwanira eruggyeko naturalites nga yerufuga mba neebuuza entegeerayo nemmanyayo mu nsonga ezimu z'okola ki zoba oyogerako. Bw'otunuulira matiriya ezikola ekibbo nga wano zaabu twamuyinanga nga tunaabanga munaabe ng'omusenyu ku nnyanja nga goŋŋamba obukendu n'amayulu agaluka ekibbo gaali gabbula. Kati bw'okisanga omuntu atalina information ng'akuba mu ngalo nti musumba akola ki amanyi naye ng'azimbye akantu akatuufu ku kintu eky'obulimba. Kirungi agambye nti okulima ebijja si kibi tekikola mu Geyeena. Kati nze njagala aveeyo anyinyonyola ndaga Geyeena weeri n'eggulu weriri kubanga nze manyi Geyeena y'omuntu okuzuukirako omuntu kwe kuzaalibwa ogw'okumeka ogwokubiri nti weezaalidde ogwokubiri nti mukose weenunudde ti erinnya terigenda kuva ku nnimi z'abalamu nti buli woonayogeranga oyo mulekwa ani kitaawe mukose tyoko kwe kuzuukira n'ekiri ekya Geyeena sobola okumuzzayo mu byafaayo ne mubuuza lwaki ekifo kiyitibwa Geyeena ye kyayogera kyatambuliramu ekyawandiikibwa. Addeyo esome gye tuyita Ethiopic Bible addeyo agisome mulimu ebitabo ebyawandiikibwa ebyaba Enoch ebyabaki the books of giants addeyo abisome sijja bimuteekamu kubanga ndaba entegeera ye mu bintu ebituufu ntono nnyo yalunguubaggi omuntu ng'oyo basobola kumutwalirako obudde bwange nenkola ki nembuteekaawo obw'amaanyi naye nga njagala mbategeeze gwe ali eyo omuwuliriza ali eyo kigambo kusamira mukivumirira naye omubuuzayo ekyabeera agamba nti ngoba emizimu emibi aba akola ki aba asamira
okusaamira kigambo kya lusese oba kigambo kya nnono ekitegeeza okussa omwoyo omubi kwe tuyita okusaamira nti okukkakkanya amaanyi amaki amabi kyova olaba tuddeyo mu ddoomu oba mu Sheraton House oba mu nnyumba yaffe eyatwekisize ne bagamba mumbejja oyo aluma enjala ze ali enjala ekiraameketa amannyo tatuuse emyaka egiva ku lujja naye alemeddeko kiki ekiyinza okuba nga kivuddeko ensonga eno onansonyi okukozesa ensonga eyo bwetyo mukwano gwange n'okosa ku linnya lyange si kirungi nnyo n'akamu naye ng'onaakigumira era nange nkusabira ove ku lujja essaawa yonna okitegeera mukwano nti twaddangayo mu nnyumba yaffe yatwekisize ne mutuula mu benju ne beebuuza ku myoyo emitukuvu egyo egyasookawo mudda ti obuzibu buno bwava ku ki kwekotiiti okukola ki wekuba za kuvuga zikole ki zivuge ne zivuga ti oba oliawo ne mugubuuza omwoyo ti obuzibu bwavaawa nze nabagamba nze siwakanya nti Yesu taliiyo nzikiririza ddala ddala nti Yesu gyali naye ono wamwe gwe mwogerako Kristo omunazaliyo simumanyi naye mwe mwogera ku Yesu omu Agrodinka ava mu lulyo lw'Abakuushi nga ddala ddala tulibwako omulongo wa Kabaka Tawutta awo tuba bameka era tuba tuli tuti okitegeera ono wamwe omunazaliyo owa King James gwayogerako mu version ze James gwayogerako ng'atudde mu lubiri lwe olw'Ebuckingham oba olw'Canterbury lwonna waddembe okugoberera owuwe naye ate nsaba leka kubuzaabuza nsi kyansonga kya nnono nti omulongo wano mu Buganda tulina ensonga lwaki twamuyita omulongo era Saalongo wazaalibwa omulongo wazaala abalongo bamubuuza nti Saalongongo nti Saalongongo tinaalongongo tinaalongongo tisaalongo osaamu awo ng'okajjala mu basajja banno oba ng'okinabbuka mu bakazi banno tinalongosaamu nti ekyokuzaala abalongo si kintu kya bulijjo lwakubanga ensangi zino munnange twebaze ekisa kya Ttondo yonna Mugereka n'okuvumbula kw'enzaalo kati abamu abalongo mubanywa buki bunywi n'ogenda ne bakuba enkwanso ne bagamba mulongo oyo olulyo lwawe bulimu ne bakuba Mukama nakwatirayo n'oyo kyetondeka nakwatira n'ovaamu abalongo tinaye timwe tuba bakuwoza ebbanja ly'olwa tukola ki tomanyi bagala ne bagamba tuli bulungi naye obulungi bwabwe buba bwa bigambo wano mu bigambo wano omusiraamu azaala omulongo ne bakola nnika embuzi nebawo nimbye mu mwanyinaze ne babayisa mu mpisa ey'Ekiyisiraamu naye ng'embuzi ekoze eki egudde kuba kuwasa ey'abalongo bagikola ey'abalongo okiwulira neekolebwa n'emikolo egitambulibwako bwe tuddayo mu nnono y'Omusiraamu oba Omuwarabu sijja kugamba Omusiraamu Omuwarabu akkiririza mu nzikiriza y'Ekiyisiraamu nga agoberera Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga amugoberera mu mbuuzi entuufu atuukiriza ennono y'obulongo era bw'ojja n'ogikubamu ttooki tekontana naye wano ya Buganda lwakubanga ffe yaffe baako pankoppe ne banyumunguza ne baginyumunguza n'ey'Abayonaani n'Abalooma nti omulongo sewo si kyakuzannyirako si kyekintu kyokeera enkya n'obuukira n'ogaa nti nazadde omuki omulongo mukose nga tewanywa luzaalo lw'abalongo teweerimbiralimbiranga ku bantu ebyawoza nti bipaapi ze yalimbulidde bubulizi kale nandaga kuba bayina ze ne mukolerayo omukolo ogwa gumu ne mbamusiikulya nanonyeza mujjanja bamuteekamu ebirungo ebyo ekintu ekiyitibwa bulongo
kyesigaliza ekitiibwa kyovana ne kabaka ajjibwa ku kiwu kubanga kituddemu obuyinza bw'olubereberye bwonna oba oli Kasowole oba oli Wandawula oba oli wa Musoke oba oli wa Lubowa oba oli wa Kabaka yenna Kintu Bulongo kyesigalize kiki ekitwa kyakyo lwakubanga ffe tuze tutte ekifaananyi kyakyo mu biro ebyedda Nalongo ssebo teyajjanga mu lusukulo n'atemamu ettooke n'omukubira enduulu kubanga yaba agendanga kuliisa baki baana ngo atudde mu kitundu kiri ekyobulabe era Nalongo nabagamba Nalongo waba asika asikira Nalongo munne okiwulira Saalongo waba asikira Saalongo munne gwolooza lwaki tumuggyako ekifundikko ne tukiwa amukomba enziro ku mugongo kubanga tumanye ekitiibwa n'amaanyi agakikola ki agakitambuliramu gwe toyinza kujja kuŋŋamba nti ekibbo tekiina makulu tibyali bya muwendo kubanga baali tebambala ngoye n'asalawo olubugo balukwejeke si bwe kyali naye bw'okigamba endiga eri eyo erina endowooza n'entegeera ng'eyiyo era kyakola ki nze nabagamba tetujja wano okukuba mpaka naye najja kulaga nsi kituufu olubugo kyakwambala ekiraga ekitiibwa mu bwamwoyo obw'omuzimu gwe bw'otakkiriza n'ogamba nti eno Holy Ghost eya Yesu naye yakitawo n'ogamba devil okiwulira kati kunze naawe ani abalina obwongo obw'omufungula ndiga ani abalina obwongo obukontana nga waya tezigatta n'oŋŋamba oli Holy Ghost gwe kyosinza kyotalaba okiwanya ekitiibwa ekyebule naye ekiki eky'omu nnyumba nekyolaba nekyowulira n'okijungulula Zambule Yesu yali alinye ku mutwe gwani nga bamwena wajja n'akugamba nti jajjawo negundi yali kino ne kino otambulidde mu biro bye webiti ne webiti tyekkubo lyogenda okutambulamu webiti ne terigenda kutambula nga ttufu Holy Spirit yani anti neneebuuza nti Holy Spirit yani gwe wamusangawa era nabagamba olunaku lumu bagenda kukuba abasumba emiggo ng'ekigenda okukubya omusumba emiggo kiki kugamba nti ndagira ti Yesu yaŋŋambye mu biro byonna Yesu asooka kugamba gwe lwaki teyagamba mu beebira ebyasooka ye ogenze mu nsozi siganye gy'ogamba nti ffe gye tusinziira naye ate ne gy'ogenze osinziire lwaki osinziira mu nsozi nga tojja n'owakanya omusamize oba omussamaanyi amabi agenze ku lusozi ekkanisa yo ogizimbye ewali ewasibuka amaanyi ago gwetunulira amalwaliro gonna agazimbiddwa mu Uganda tunula strategic places webagateza wonna wotunula ebyafaayo ng'ozeeyo n'obinoonyereza waliwo amaanyi agatulangawo obwamwoyo obwakolanga ki obwatulangawo nyina ke njagala nkuyisizeewo kano nkakuleetere muganda wange mukose nawo muliza waffe ali eyo jjajjanga ŋŋamba nti C-section oba cesarean operation teyatandikira Roma yatandikira wano mu Buganda ku Kabaka Kiggala kituufu era bamulerwa abazungu bakikoppa wano bamulerwa abakikola wano bakozesa anesthetics nga bazijja mumpu n'ekitooke ekya Musa olwaliro kye tunywamu amabidde okiwulira n'obunuunu n'ankayuukiyuuki okufuna sterilizers oba okudisinfectinga eyo ebagenda okukozesa okubaaga okiwulira n'okutunga nga bakozesa ensika zebajje mutuba naye bazikoona ensika zebajje mutuba okuzikoona okutunga omukyala ate nematu n'atafuna nkovu nga zino zetufuna olwaleero n'entunga gye bamutunganga okiwulira bakabaka no mu Buganda abasoba mu 6 bazaalibwa mu nzaalibwa y'emu
nga n'omulongo wa kibuuka omulubaale naye yazaalibwa mu nzaalibwa y'emu. Kati gwe olwaleero kubanga okisanze ku mugigi ne ku mutimbagano wakafuna ka smartphone obuukidde ky'osanze naye nga mulimu ekyali hidden nga tekyateekebwawo. Olwaleero ekibuga kye tuyita kye tusuusuta Washington DC, pulaani yakyo yonna muddugavu yagikuba. Baraka Bakansan yakikwa n'akiteeka, naye Omufaransa yali engineer mu biro ebyo, yadduka ne schematics zonna, naye oli yali abimemorizinze mu photographic memory ye, byonna n'ateekateeka ekibuga ekyo nga bw'okiraba, kubanga ndoza yali President Washington yali agala okola federal state oba federal city okuzimbawo ekyo kyonna. Kati gagojja kubanga tolina information nga bakugamba nti omweru yakikola. Okiwulira? Wano nababulira ku Jinson's Brothers abakola engineer Kashurubi, olwaleero ze twewanyamu engine zino ez'amasitanga baali baddugavu, naye okubanga baali under suppression eya slave rule nga balina kuwa basupirya baabwe ekitiibwa ekyo nti be bainvetinze ekintu nga ki kati tekigenda kwawukana n'ono musumba. Kituufu by'oyogerako, naye ate obyogera mu bantu abayivu, ozimbidde obulimba ku kintu ekituufu. Okulima ebijja kirungi, kituufu kubanga kikakkanya amaanyi amabi. Nze okugenda okulima ku maama wange namutuma e Nakasiga siina kusooka kumala kuloota, kyateeka kubanga nange ngenda kufuuka muzimu era bagenda okunteeka, sijja kuwulira ssanyu nga ndi mu ttale ndi mu nsiko. Okiwulira? Teeka. Era nsiba nkugamba muganda wange mukose nti nze munkoliranga ekijja ne munteekangako sino twaka y'amasengere, n'ombuuza oliboozi sasudde ne nkugamba ojja kuzisonda. Okitegeera? Nti nnyumirwa nnyo omuntu okuba ng'awa obuwangwa bwe n'enno n'ekitiibwa. Tojja eri bujegabo kujja kwogera kintu ky'amagezi mu bategeevu ng'ate ozimbiramu bulimba. Ne babuuza Yesu gwe tuwogerako n'ogamba fire yazaalibwa muki? Mukazi. Katonda ayinza okuba n'omusika. Noze statement zammwe zikontana. Katonda abe n'omusika. Bwagambye. Katonda yani omusika we Yesu. Yesu yava mwani? Maria. Kati ngambe nti yali Gibuliru yeyejja n'ekola ekkobaane ne Maria. Kati Yosefu ekitegeeza bamubbako omukyala. Yenze mbadde manyi omusika ajja nga nnyinimu avuddewo. Ekyamazima tukkirize tugaane. Katonda yavaawo. Enoka James bonna bali baganda ba Yesu. Enoka James bonna bali baganda ba Yesu. Mu byawandiikibwa ebyatwekisize bwe bigamba bali baganda baki? Ba Yesu. Era n'enjiri gye baatambuzanga ey'ekyama bagitambuzanga. Olwaleero gwe lwaki tugamba nnyo nti Yesu yali ow'enkizo? Bali ala tebakola byamagero. Gwe omuzimu egujja ewammwe nga gwali gwa ssengaawo ng'oga nti senga vaako kubanga nali sikwagala. Ejjembe we lijja ewammwe ng'oligamba nti vaako njagala namuzinda kubanga kawaga gosse. Tulekeraawo okuteekawo kwegamba mindset delusions mu mitwe gy'abantu. Tugambe abantu ekituufu ekigwanidde okola ki? Okumanya. Okulima ekijja kye kimu kukussa emyoyo emibi. Naye emikolo gy'okoledde ku kijja kiri n'obulombolombo bwe bukireeta okufuuka ekiki? Ekikyamu. Nze nabagamba nvumirira nnyo omuntu agenda ku bijja n'agendayo n'engatto. Oba ogenze kuduulira mufu. Linnyako n'ebigere naye ddayo mu biwoobe weenakuwaze. Yensonga lwaki tusiiba? Fere tulinda kisiibo nti kiragiddwa mu nnaku gundi n'asiiba gundi. Lwogenda okulima ekijja kikukakatako okubanga wasiibye ennaku z'omeka. Nga naawe ogenze mu bwasseddu wa nnaku kyova n'emuvaayo mbagamba nti genda ofumba akatogo ka muwogo n'ebijanjalo kubanga yemmere yali eraga okwenakuwaza, yemmere ya kabaka eraga obuyinza bwe nti
ndi mulamu wansi mmere wakati nku waggulu ki nva okitegeera nekugamba ekibbo kirina amakulu gaakyo tiguno omubumbiro nekkundi lyako kwekulaga emyekulungulo kwe tuzingidde obulamu bwaffe olwaleero kati nga govumirira ekibbo genda ekasubi ennabulagala kasubi tebagizimbye nga basinziira ku pulani ya kibbo gwe genda otunule golooza lwaki tebajjewo pulani eyaliwo mu lubereberye waliwo ekintu kyetutamanyi kyetuyita cosmotic energy oba cosmotic energy etutambuliramu nti olwaleero nabanyonyola ne mbasomesa ku bitone ebitambulibwako omuntu nti oli mazzi oli mukka okitegeera oli muliro munda oli muyaga oli ttaka yensonga lwaki onaba ne sabuni n'amazzi n'otukola n'ettawulo n'ogisanga nga nkyafu lwansonga olina cosmic energy eyettaka muggwe etaggwamu oli jajja okuyita melani oli agiyite carboni okitegeera yensonga lwaki otuya n'omunnyo yensonga ate lwaki osobola okukebera mu nkaliyo enyininyini gy'ofulumye n'oginuunamu ng'ate ewoomerera nga teri munnyo guli okitegeera nti kirimu ggwe elementi ebibiri 22 ezigambibwa ng'omuntu oziina ng'ogwa nti obutonzi bwakikuwa kati obutonzi kye bwakuwa gwate nga gwojjo ngamba nti nkivumirire wava mu nnyoko wava mu kitaawo ng'enkyangu nga nti ngoba emizimu ng'oba omaze abalongo bato bamaze kiri fayini gy'okola ki gy'oli naye olekedde abaana ebbanja nze bazanya nengo nze atakkirizibwa kumala balongo era wenzalira wana abalongo mukose gwe oba oluguddemu gwe oba ogenda okubamala kubanga omulongo teyeemala ate omulongo teyeekola ki teyeesiba beemusanga nti nafumbirwa omusajja naye tubonaabona nafumbirwa omusajja naye tudaaga nafumbirwa omusajja ku mirimu tetuwangaalako nafumbirwa omusajja oluzaalo lubuze pasiza omukazi embeera ekoze eki eganye kale n'olwensonga eyo nga mpumbawumba yeseba ekituufu kyo kiri nti okulima ebijja okumala abalongo ffe waffe etteeka kuje weebanga optioni agambye birimu ye oli erinnya lyayogedde awo waddembe okukikola oba obutakikola ki naye ajjukire nti waliwo ebbanja lyatagenda kuleka nga terisasuddwa weewaawo toyanziza nnyo ngenda kubanga ntandika comments zange bana yakadde kantu maama wange Alicia ayina ebigambo ku Facebook mama nkwagala nnyo kubanga Sekirande engo yakuna agamba mwasuze muti abatabazi kabaka nga anaasiima okulabikako tusooka kulaba bakuumi be lwaki mukutereza lubaale twandisoose kabaka nga ate abakuumi be tebateredde mwebale kuweereza twawula oba obulya mmere n'obwamwoyo bino bya Kaisali biba bya Kaisali n'ebya Katonda byaki bya Katonda lwaki tusooka kabaka ye Kalichejo ye mulongo omuto ye mulongo Kiribedda lwaki nga tonnakola kyonna tusooka kabaka ti ye nannyini mpingu embereberye ti buli mwaliro yafuuka kabaka kyekyamufuula kabaka tiyatula mu myaliriro 999 tewali muntu atalina ttambo tewali muntu atalina kitambo kubanga bw'otunulira amajja gaffe ffenna ku nsi kuno twazaalibwa nkwe nnyoko ne kitaawo kaali kabaate ke kasooka okumukola ki kati ekitegeeza ejjiri eryasooka enkoko ejjiri eryasooka ki enkoko si nkoko yasooka ejjiri eryasooka enkoko tifena twava mu ttondo kale kyolina okumanya kabaka ttondo oli mulya mmere akulembera naye ate waaba atudde ng'ateredde toddamu kumulaba mwattu kubanga ekisooka kabaka talamula mu nsi ey'emyoyo talamula talagula ebibye bya mu bubaka era kasita akolebwa ebibye n'aweeba ebibye ne mumutanga n'akolebwa ebibye toliddamu kumulaba mu ddiiro era okujja mu ddiiro nga mubadde muyimba oba nga mukooloobya najja kuddamu kubasumulula mizimu nakunyeenyamu bw'atyo kwe tuyita okusinza obusiro
ajja kusinza Busiro n'alyoka ava ku ki Kujoba. era ebiseera ebisinga waaba atudde ng'avudde mu bwasengalamidde n'atuula n'ayogera ekigambo kye kaba kagambo kamu oba bubiri ayinza okukugamba ekikolo ky'eddagala ne mukaama kyova tumuyita ti magulu mate tolimusanga ng'atamidde kabaka tatamiira kale nno n'olw'ensonga eyo yawula kabaka Mutebi omukulembeze w'abantu ne kabaka nannyini buyinza gwe twaliise bulamu ye yasooka mu mwaliriro nga tonnakola kirala oli akulemberwa bambowaabe naye ayina ababe weewaawo Dani agangoberedde nnyo puroguramu eno ebbanga ddene naye mpulidde engeri z'enjawulo omulangira Analia Namulondo gy'alondebwamu abamu nti abeera n'obubonero abalala nti abataka be bamulonda ekituufu kyeki kino njagala nkikubuulire empiyi zombi ntuufu saagala zikubuzeebuze empiyi zonna ki ntuufu kubanga obuuyi obumu okulondebwa abataka kyabaawoko ng'obwakabaka bwa Buganda buveddemu abalangira bonna bonna abali basuubira okulya Obuganda kyova abaleeta Kimera okitegeera ate embeera entuufu ddala ddala eronda omulangira butonzi bwe bulonda omulangira Analia Namulondo kino nsiba nkibagamba butonzi bwe bulonda omulangira Analia ki Namulondo lwakubanga bwe njogera ennaku zino nenjogera ekituufu ekiteekeddwa okukolebwa nenkyogera ng'oli agamba nti oyo akuma muliro mu baki titayagala bwakabaka bwa buki bwa Buganda naye nga nze nnyumirwa nnyo okubanga ekintu kitambulirwa ku nnono yakyo embereberye nti okweyagaliza ebitiibwa n'okuzza eryanyi n'okuteeka obwakabaka oba nga butambulira mu nnyumba emu tekitandise ku mulembe gwa Mutebi okitegeera kujja basimbwa kyabaawo ku Ganzi kyabaawo ku Chwa badda Nabakka kyabaawo ne kabaka wange omulungi Nakibinge naye kyabaawo ku mwaliriro gwe okitegeera ne ku gwa jjajjange Katazamiti kyabaawo ne ku mwaliro gwa jjajjange Byuma aligaweesa Musibya Ganda Kasongovu nako kwakola ki byabaawo ne ku gwa Kibaale kale nno kizze kitambula kyekiri kye nabagambye nti ensigo yonna yonna eyazaalibwa olukwe eyagayagala ya bingi era esigala eyagayagira biki naye ng'empiyi zombi ntuufu naye mu kaseera ki okiwulira Analia Namulondo tuba tetumumanyi ffenna naye nga nze bazannya n'engo nsobola okuba nga nfunyeeko okumulisibwa ne baŋŋamba nti omulangira gundi ne gundi bwali bazze okolanga omukolo gundi ne gundi era bwe bantuukako onkolebwa ensonga ezo ziba ziteekeddwa okuba nga zinkolebwa nga nze nenkola emikolo gy'omulangira oyo nemusiibula nange mba simanyi nti Analia Namulondo naye kimala kuba nenzijukira nti omukolo gundi ne gundi nagukola ki lwakubanga tetwagala kutuula kusajjula byama ebimu kutiisa abantu naye bingi ebizze bikolebwa ku balangira nga tomanyi nti yali yaki Namulondo kasujjulubi nga nabagamba aweebwa omulangira amaze kuteekateekebwa aweebwa omulangira amaze kola ki naye talimbanga nsi ti aba amanyi anaddako naye waba ow'ebitabo n'owa bwino asobola okumumanya naye waba ow'ennono n'ow'emyojo gyalonda mukosa ajja kufuna obubaka obwo nga bubwebwo mbufune nga naye bwebwo n'oli abufune nga ye bwebwo tutuule mu masiga g'abajjajjaffe mu bakulu b'ebika tutuuseyo eddoboozi bonna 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 bweba tutudde mu twekobe bagenda okutuuka okugamba nti omulangira ajje omukono mu ngabo nga bamaze okuteekawo omulangira agenda okukola ki kyova olaba mbagamba nnyo nti kabaka asobola okujja omukono mu ngabo ne ziba ennaku 15 ne mutamanya kubanga tosobola kumanyirawo mu budde obwo mu nnaku 2 nti omwoyo guba gukuwadde naye ensangi zino waliwo sayansi abeerawo mu bakulu b'ebika awo mu ddakiika awo
nenga jino okuba emyenda egyo esatu kwegyo batulagadde agenda okuddako Semakookiro bamuteeke emmanyo g'empisi nze ne bagamba yensobye emu eri beekoleddwa bamuteeke emmanyo gaki empisi tosobola kukeera enkya mukose n'ogamba nti ono omwana wange yali nsikira kitegeeza obwakabaka bufuuse bwaki bwa munju kabaka tazaala kabaka azaala ndowooza nga mulangira okiwulira bw'aba nti kabaka nga kati obwakabaka bwa Buganda we bufuuse kitegeeza tewakyali bwakabaka bwa Buganda obwennono weewaawo ku nsonga ya kabaka yennyini agamba ekirala obwakabaka bwa Buganda butambulira mu nnyumba ya Ssekabaka Ssuuna yokka bwatambuliranga butya mu mituba emirala kubanga ennyumba ya Ssuuna okuva ku Ssekabaka Mwanga Abangereza bagiwamba anti nze mbagambye era nadde ntandika programu eno nabagambyeko ekintu kimala nekyenyogedde kiyinza okuba nga kyanukula ensonga eyo nti ekyalema omuzungu okukola emyaka 8 temusobola kukirwana ne mukiwangula nabagamba wano nga ndi ku TV era nkyogera nkikakasa Kanabba bweriba evuze mujaguze ejja kuwona Kanabba bweriba evuze mujaguze ejja kola ki ejja kuwona Bantadde bweriba evuze Kakiwankinze ejja kuwona twebuze lwaki engoma zeetuga akibuze jjajjaawe mulyo mwava lwaki engoma zeetuga newankubadde bagamba jjukiza busemba yagikuba nzadde yabuze jjajjaawe lwaki engoma zeetuga ate netwakawulyako nno nga 3-4 neolwo nezitwogerwa amannya nga zatwekisize kubanga ogenda mu lujja lwa jjajjange Kayiira ng'ajuule waliwo engoma eyeetuga nokimanyi nti bw'okyogera bw'oti abantu beebuuza engoma yeetuga etya okwetuga kigambo kya Luganda nemuwala wange Elizabeth agamba ebyogerwako mu Buganda tulina ebigambo bye tusabika kabaka tafa ajja mukono mu ngabo oba akisa mukono omulongo abuuka oba abula ng'omutaka bwabula nga kabaka bwakola ki ebitiibwa ebyo sife tubyewa oba sife twabyetuuma mumbejo olina gwobuuliza ndowooza omusose busobozi kuba agambye bamuyita wolf sister oba something agambye engoma okwetuga kibeera kitya engoma eyo engoma zonna obwakabaka kazibe za mu Busoga kazibe za mu Bunyolo nja kugereza olusozi luli awo ku lweruwero baluyita Migadde kuliko engoma ezeekubanga mwattu zatambula engoma bagiyita Namatimbo yatambulanga nga yeekubira mu mudigido ogunyuma okitegera mu Mbejja mu mudigido ogukola ki ogunyuma nyinza okusindikako abantu abamu mugendeko mu nsozi z'Emwema muyinza okugendako ewa Kabaka Mwiru Nkunda mu nsozi ze muyinza n'okugendako ewa jjajjange Kagolo omuzza manda mutuukeyokko ku lusozi lwe waliba akuyise ne waba tali kuyise musabe webakeyokko ebiro nga 3 oba 2 ojja kuwulira ekigambo kyenkugamba ne ogenda wano ekiryandongo ne ku Mubeeya kwabeerangako engoma bwekyo ku Mubeeya okusobola okulaba nyina oluzi lwentera okwogerako luli eyo wansi entolomwe muganda wange Kabaka nkutumiddeko nnyo Rodney Wine oluzi luli eyo wansi baluyita Nkuuka luliko omusange mulamba naye dda watuukanga ku luzzi olwo n'ogamba nti jjajjange Nkuuka ensuwa eno sijja kusobola kugyetikka walabanga nsuwa kudda ku mutwe nyina gwe nakigambye ennaku nga 3 nga gyetuli n'angamba tekisoboka ne mugamba kati yogera bwogezi gamba tinjagala kulya ku nziru mukulu Alvin begangutumiddeko ntimanyira akanyomero kakunyumidde namugamba egamba njagala kulya ku ne Elizabeth tamanyi bagamba mutwaleyo kamera tulabe nga bikolebwa naye omuti gwenyenyezaamu katono
enziru nezikola ki nezigwa ne mugamba kati wali owakana nti ekyensuwa tekisoboka nangamba kasajja go katola kagoto kyali muntu wafuuka kintuntu ne mugamba ndi muntu atambula era jaja fe nkukakiriza okutwayo kamera sitera kwogerera abantu abo naye olwasembayo ina eyegaana kamera ye kansubire wabali bakkiriza naye waliwo eyegaana ki kamera n'agamba eyo si yange yannamalire kale jajja eri yambuuza n'angamba nti twali tufunyeko bakabaka abakyala oba bakabaka abakazi naye tuba n'empewo ezisuula ku bakazi lwaki mu bataka ba Buganda temuli mukazi ng'ate wali badde osuubira nti eriyo abakazi ab'enkizo mu bika byaffe nga sinakiri n'obufumbo yabuvaamu nga situgamba nti yafumbira yera ekika kye naye nga ali ku lujja ng'oba empewo zaamulonda wa ku lujja naye lwaki teri mukulu wa kika oba omutaka mukyala ne ŋŋamba ensonga erimu bwatwekisize n'obwamwoyo nina gwe njja okukibuuza so kati nkikubuuza mukama wange olwaleero waliwo ekitundu ekya ssembuzi kyetutera okwogerako ekya ssembuzi erimu olutembe yenunula abaana ekitundu ekyo mukulapola atera okukibagamba nti kyasuulibwa ekitundu ekyo kyasuulibwa eky'omukyala okubanga yatudde mu deep state ey'okubanga naye ali omu ku ba decision maker ne tukireka mu maka mu buzaale oba munfuna bulungi nti mu buzaale ne tukirekayo mu maki mu maka naye ate bwe tujja mu buzaale oba obutonzi n'obuwundo oba obutonzi omukyala bamu excluding kagenderere ensobi eviiriddeko era ennono n'obuwangwa okukola ki okwonooneka n'okusaanawo nti omukazi alina ekitundu ekisizibwamu amaanyi ga mirundi emeka ebiri era bw'ogenda mu masiro g'abassekabaka oba mu masiro g'abakabaka abazaana abo batuulayo abatembejja ensonga zaabwe ebiro ebisinga bakabaka bo balinnya nnyo ku bazaana baabwe abo we babaalo ne tuyita abakongozi kya muwendo nti si balangira be batuula ne babalonda ye alinnya jjo baali n'amugjayo najja nga ye mukongozi we oba ye katagala we akola ensonga ki ensonga ezo oba nfuna bulungi tinga nange bwe nnyinza okutuulayo ne mbagamba nti mu lujja lwa jjajjange nze mukongozi wa jjajjange oba wa Kabaka Luwangula ngezesa si nti naye nkola ki ngezesa okitegeera ne bwankubadde nnyina obukongozi bw'enkongojjo obwa Kabaka Omunyolo ne Kabaka eyatuula mu Busoga n'alamula bakabaka babiri ate nga baali abalongo omu yalya Busoga omulala n'alya Bunyolo gye bali era nga nze mukongozi ddala era ngenda n'enkola ensonga eziba zikoze eki zimpitiddwa ezange ng'omuntu naye tutunulira kya mukyala era zikyali nsobi tikuba mutwekobe twekisize w'abakyala yina okubaayo nga bazza amaloboozi agannabuzaana oba ag'abannagalemedde eno mu bakitaffe abawanuzi mu bwakiwanuka mu bwaddungu okitegeera mu bwannaabawanga kubanga kiri ekitundu ekyabakyala ffe abaami twefuula nti twakitwala kyonna ekyabakyala n'abaki n'abaami mu butonzi yensonga lwaki nsiba mbagamba nti mu butonzi omukyala tawangira musajja lubaale ne baŋŋamba nti mboola naye nga kituufu ne mbagamba mu butonzi omukyala takwata ku mulongo wa Kabaka ate takwata ku Kabaka kive nganze mu buzaale bwe seeyisaayoka eyo ngamba olwo nga tusiba baki abalongo nti Naalongo yaba alina obuyinza kyova mbagamba nti Naalongo yasiba abaana mu buki mu buzaale abalongo baba bannaalongo tebaba bassaalongo
era mmwe abaami abakwata ebibbo by'abalongo ne mubiteeka ewammwe mukola nsobi. Obuyinza obulina kuba bwaki bw'abakyala gw'olina kuteeka kigali ekyo bbali. Naalongo yalina okutuukira eri abaana be yamanye engeri gy'abawooyawoya kubanga yabalera. Okitegeera? Kale n'olw'ensonga eyo nti buyinza okubaawo naye nga simanyi ku Uganda ya leero n'obutaka bw'ensangi zino obujjudde ensoole n'ensobeza simanyi oba ekyo ekitundu ekyo kikolebwa. Weewaawo. Okuzaayo ko oyogedde ku ngome zeetuga n'ozijukiza omukyalo omukulu ennyo Emmengo awo yankubirako essimu ng'alaga nti yeeraliikirira ngamba nti engoma y'akacwankizi yeetuze naye nga byogera nga sibitegeera. Nangamba nnoonyeza nakibinge. Kibinnyo engoma y'akacwankizi yeetuze. So bannange ebintu gyebiri lwa nsonga nti ebimu biba tetubimanye. Ekyo no kinzijukizza nti myezi gino okutandikira ddala ogw'omukaaga wakati ogw'omukaaga n'ogw'ekkumi tuba tutambula ebiggwa. Awo no mbamba kubiriza nti nno tuba twagala amafuta. Twagala ogende wa mama Nakayima naye amafuta tuba tugeetaaga. So gwe munange oyina 10 ojja ziteekako ziro soko osome eyiyawo. Wanaasobola okugiteekako tusobole okubanga ate tuyigira wamu. 0702 9 76 0702 9 0 3 Teekako MTN awo. MTN 0783 nzijukiza mu mwaka nnyo 0783 teekako amafuta tusobole okulaba nti ate tutambula ebiggwa bino ng'ate programu yaffe tugijje mu studio bye twogerako nga tubirabako. 0783 manyi bagamba nsoma nyanjiriza 0783 0 4 7 tojagamba togitegedde 0783 04 7785 o 0702 9 00076 ndowooza awo no inbox yange njijayo ekibuuzo kimu kyokka. Omukyala kyeyambuuzizza n'agamba nti nno lwaki bwe tubeera mu nsonga amadini gatugamba mbu tetuli batukuvu era tetukkirizibwa ffe Abayisiraamu okubanga ate tugenda mu mizikiti okusaala. Eddiini kyemboolera ne ŋŋamba kanne yazikeyo kale akanyiriri Yesu ke yasomera abamu mu lugero lw'omusizi w'ensigo we yabuuza nti lunaku ki olw'ebbalirirwe omuntu lwateekeddwa okusiga n'okuyongoosa ennimiro ye. Singa abadde muyala kubanga lunaku lwa Sabbaato toolye nga tonnajjaŋŋana mu nnimiro. Ye abange embuuza musoke mwana si mwana. Mwana. Kati goŋŋamba otya nti kiba kivve. Bw'oba mukyafu. Yensonga lwaki nze nkugamba nti nze wange oba oli aliko musoke abaako emikolo gy'akola agikola. Naye era jjajja waliyo era ne mu buwangwa abantu anti nkugamba nkubuulira oli ddala ddala waaba atudde mu butonzi mu mbejja waliwo ekintu kye tugamba okuyitira. Okiwulira? Ekintu butonzi tekiriiko magero. Kati njagala ombulire ddi lw'ogenda okulwala. Asirumanya. Enjala enaakuluma ku ssaawa mmeka? Ddi lw'ogenda okufa? Ddi lw'onaawulira ng'oyagala kukunkumula? Kintu buki? Butonzi. Butonzi. Yensonga lwaki ekkugunyu baaliwanga baalikola ki? Baaliwanga. Yensonga lwaki Mukose bamuwangako endege? Okitegeera? Gwe ne bakuwa enkomago z'amaato. Okitegeera? Nti ekintu butonzi nti okuwanuka n'okuwanikibwa kwatondebwa mukazi. Bwe boŋŋamba nti tajja kukola kijjulo ekyo kubanga agenze mu bwannakasobeza nkwebuuza kintu buki? Butonzi. Ebintu ebyo eby'olugezigezi ebyo bisinga kutambulira eno mu buki? Bw'ogenda ng'oli mu buzaale bw'ogenda nga oyina ensonga ekututta okukola mu butonzi ng'oli wa musoke
nga katugambe muwanga yabadde akuyise ojja genda ogikolere wa musoko ogiwabire omugambe jjajja mbadde sitalamye naye mpise mu kkubo lyaki lya wano yensonga lwaki bakugamba oba ogenda okukola ekijjulo ng'oli wakiwanuka oba oli wa musoke weesiba akabombo muki wabangawo entiiti ze baateekanga mbiwato mu banyolo ate mu basoga bakozesanga ndege nebeera ku kugulu bw'ogenda mu bali abayizi oba abalunzi b'ente waliwo olukayiro beeyisanga mu bulago olumu mu kiwato nga naye lwatwekisize okitegeera ng'agenda kukola ensonga ezo ewa jjajjaawe katugambe olwaleero mu mbejja obadde ofa lukubala embirizi lukutta naye ng'oli wa musoke nga ngana okukwatako obuba bwa katonda ddala ng'oyinza okukeera enkya n'oŋŋamba nti ejjinja eryo eryali awo ng'olimanya amagero galyo n'enzija yaalyo kati kyekyo kyembagamba tikibi nnyo okulaba omuzzukulu ng'agenze mu lusozi tibakusooka kukansira bintu tewali ddagala lyogenda kukansira mu ssamba bwe litayina okitegeera nga bwe sayita mandwa yamulangira kulinnya ku mutwe gwange nga yansiima tosobola keera enkyoga nti kati kangimubbeko kigongo ngitwale ngikozese okitegeera sirugoye ojja kubba byewundo byayo n'ojja kuba togikoze eki togitutte kubanga ezze etuula ku mitwe egy'enjawulo si gwange gokka eva ku gwange n'erinnya ku gwamukose kati eddiini yeekolaga nti kino ki owuningibwa nti purity oba obutukuvu bo owuningibwa omuntu oyo ng'abaleevi bwe bakikozesanga mu bayibuli naye ekintu ekyo kiba kikyamu naye mu nnono y'omusiraamu bwe kiba kikontana n'obuwangiro bwakyo sijja kukivumirira kubanga siri muwarabu mu buwangiro bwe sikitegera bwe kikola ki naye nze jjukira ndi kuwankaki w'eggulu nze nkugambye tekikontana n'ekyo ekyange kyenkola ki kyova olaba ewange okulya akawunga ddembe ewamu no kiyinza okuba ennaku kale saagala atwale nnyo kyange naye nze nkyogera nga nsinziira ku buwangiro bwange kubanga ndi ku semakkati w'eggulu era ndi kuwankaki w'eggulu kale ndowooza baganga bali ku Facebook ninayo ekibuuzo kye sitasomyawo okujjako okuwaana jjajja bazanya n'engo naye nga tewali nnyo kyamaanyi ne maama wange emboozi eri awo ekutta akati ne mukwano gwange nandawula bali awo banyumyanyumyamu nga bajja maama wo mulabi agamba bamunoonyeza omusajja ate nze ayinako gyataddemu awo n'agamba nti mulangira bw'ayogedde ku kusala abakyala ab'edda ye nawulira muli nga amagi gaabise ninga naye maama wange ate nabo n'agamba awulira muli ye nga maama awulira nze ntiddemu mulangira bw'agambye nti ye bw'azaala abalongo nzabamala kati mbwawulira nze nga mutabani we ntandise okutya ngamba kale senga tobazaalayo so ndowooza emboozi bwetyo maama wange olisha kkiriza obagaana mu myezi nga 10 okuva kati nalifuuka Ssaalongo ajjuliridde mu bitiibwa era nja kukuyita mu kulya embuzi era kubanga ffe abalangira ate tetugabula mbuzi nenja kukuyita mu kulya ejjembe lya muwanga naye kati ye nga maama era ateekeddwa okubeera nja kukuyita essaawa yonna yonna mukose afuuka Ssaalongo era ne muddiza ekifundikwa abazzukulu baagaliza emirembe nja kubaagaliza emirembe egy'obuliwo era egy'olubeerera egy'enkalira nga sinneerabira mukwano gwange omulungi omumbejja Nassuuna nkwagaliza olunaku olw'amazaalibwa amalungi yonna yonna gy'oli yogayoga webale kutuuka ku myaka gyo egy'akagenderere akakulirire njagala omerenga muwemba okangambenga malwanyirizi era owangaale buyinga bwannyunge osabalenga bwato nga namugayaala ate otule butengeevu nga mbuyaga abankumira oyo atakuumira namulondo bwereere gwakuuma ekibuga oli kikuuma otya ng'omukuumi nannyini kyo takikuumye emirembe gibe kumwe
Wow. Tusimye ino tusimye la basoga banange bana Uganda abantu ba Buganda abali mu bwakabaka wa Buganda ni mwena abali mu bikitezo ebyensi yona gyemusinzira okuba nti tutambula nimwe munteekoteko ya leero kuva ku saaga ebitandiseko paka ndiyo saaga einade tujjo kubanga tuwunzika ensonga eno era mbenda ino bana basiramu bange mikwano jange mumpereze yidi zene empomera munsadakire ndiwo akanamba kange mukaidi so musoro kunta ka mobile man awakana banja zene mbaye ndiyawo ngamba na ka message ngabwaye kati kulu so naba ne nsime ingansime ino ranga ne yanza mungane ngema akadokoli nkairize omumbeda bikobere mainaze atolegano ayinganze mbenda ino mwena tujja kutematema oba kulondoba mu muntu mti obagundi aye mwena mbenda ino era kibumba owo mu weekend abagenkabi abakume paka mu buntonji tudwakagana tubeni mwena ense era ebyanda n'ebyanda omumbeda nkuriza akazinda byalo weewaawo njayo kubaagaliza Friday nungi ne weekend ebatambulire bulungi nnyo mmwe mwenna abagenda okubanga ate muddukirira omulanga gwaffe ogw'okubanga tukyalira ebiggwa njasaba mukama abanguyiriza abagondezeemu sobola okubanga ate tutuukiriza ekyo kye tulina okukola mu budde obugere nga bwe twabugeze so mwebale nnyo mwebalire ddala nga bwe mwerowooza ate obanga bwe muzinoonya ez'amafuta ezigenda okubanga ate zitambuza ttiimu okugenda mu bifo ebyo bye twagala kulabanga tugendamu sobola okubanga ate tusomera wamu oba tulina kye tuyiga oba n'okumanyisa ensi mubeere bulungi mweraba The Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk.